jako akawuwo. Kubalaza ya sabiti ya abayizi ba sinia yokunaru bagenda okutandika okuwandika ebigezo byabwe ebyakamalirizo mbutongole. Na bwe batyo lunaku olwa leero Supreme Mufti wa Uganda asabide abayizi ba masomero ga fire okuli primary wamu ne secondary empererwe. Akulire byensoma kusomero lino Ahmed Muyingo akakasiza nga bwe bakoze ekisoboka okulaba nga abayizi bayitira waggulu ebigezo bino. Tetuli mu kubusabusa kubanga kuwanga fai hatukulembeza Allah subhanahu wa ta'ala mukikola byonna tubikoze abasomesa ne basomesa buli kimu kyonna Sheikh Songo Mkadu wange taata wange yabitaddewo ne Hajjati Aisha ne tuba nti tutambula ku musita omugi omulungi n'olwekyo tuli konkosuwa nti abayizi baffe bagenda kubanga bakola ebibuuzo okusinga buli mwaka bwetukoze eki. Omukulu w'essomero lya Faiha High School Hajjati Aisha Namakula ategeeza nti bafubye okusomesa abayizi okumalako ebyo babadde bateekeddwa okusoma era n'abakalaatira obuteesuulirayo gwa nnaggamba mu kusoma ebitabo. Ate bongere n'okusoma ebitabo paka ku ssaawa ensemba kubanga ebiseera ebisinga ebisooka babasomaani era nga waliwo pressure y'amaanyi nga towards the end batiringa okulira kusinga. Tulakubiriza nti basome nnyo bayongere okusoma ebitabo bajja kukola bulungi inshallah. Omumyuka wa Supreme Kadhi wa District ya Wakiso Sheikh Soed Kayongo atendereza eddiini eyolesebwa mu masomero ga Faiha. Olw'okukuuma omutindo gw'obusiraamu era ndowooza lino lyesomero lye tuyinza okugamba nti ndowooza tujja kuleetera bamuliigi basomese wadhiifa ate mu ssomero lino tugiremu ddala abantu abayina ekiriisi kyaki kyobusiraamu otugambye wahidullah Allah. Mu kwogera k'eri abayizi ku ssomero lino Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Siriman Kasule Ndirangwa awanjagidde Katonda okusobozesa abayizi bonna okuyita ebigezo obulungi. Tukomewo wano nga twebaza Allah olw'okukola kwammwe obulungi. Kanneebaze enteekateeka eno ennungamu etufunyisizza omukisa tuyitabi wamu tubasabire mu abali wano era ku lw'omukisa omulungi ogwa Faiha gwetuwadde ate era n'okwongera okwegayirira Katonda abaana baffe bonna abaumba yonna gye bali agwa abakulembere bakole bulungi ate bayite bulungi. Sheikh Ndirangwa akubirizza abantu okwongera amaanyi mu kusaba Katonda asobole okutuggirawo nawookera w'ekirwadde COVID-19 atadde enteekateeka ez'enjawulo ku ttaka. Corona atadde ensi ku bunkenke naye tweyongera okwegayirira Katonda atuggirewo ebbala y'endwadde kubanga bwe babeera nga batadde abasomi mitendera waliwo egyo emitendera egitannaba kusoma oboolyawo mungu asaasira ensi yaffe endwadde bwemu ne mu nsi yonna okutwalira ewamu. Ate bo abayizi ku ssomero lino batubulidde engeri gye beeteeseteesemu wamu n'okusoomoozebwa kwe baafuna nga tebannadda ku masomero. Kusoomooza kusaze kunene nnyo kubanga twali tetufunangamu break yonna mpamvu bweto emyezi mwenda eya COVID-19 naye nga nkimanyi kulwa Allah tujasobola okuyita omulungi ebibuzo. Twa making sure nti abo abatayina abatagetinga access kuwaakoyo bwe twafuna bwe twadda bwe twatandikirako ne tugezaako okwassociatinga nabo ne tubawawaakoyo bwe twali tulina nga tebamuyina. Batukubira amasimu temugamu ssuubi ne bagezeka n'abalina internet batusingiranga waaka ne tugira nga tukola ki. Atukulama atenga otamukulama bakutegaako nebana egroupu bakujjamu. Kanyike Kevinizi yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.